Yes, alright. Butelefu okuva mbanafu ba Kyotera Film Production bakulembeddemu kana akatandika Kyotera Film Production ku YouTube channel gy'obusanga tutandika butandisi kano kapya nnyo kapya nagambe kapya nabalimu ne banaffe aba Duncan Digital Studios mukulemberamu mukano nga bagamba namugizi Rehema takabuzeemu obalanga mu kaseera kano kennyini ne Saalongo Muyanja Huzaifa naye najja mukano tukyatandika butandisi ky'omuhendo Angel naye mwali katandika butandisi Muzeyi Kalyama najjanga Muzeyi Kabazzi era nga nakano naye takabuzeemu Ronald Omusiru n'akola ku bya locations etandise nga bagamba Duncan Kataala Duncan Kataala ye director tenga ye producer wako tutandise ababa baweddeyo mu kaseera kano kennyini tutandikidde ku kyalo ekimu erudda ne kochi tugenda okulengera nga waliwo omusajja mukulu asembera erudda wabulanga munyiivu wabulanga kyonna kye bamukoze teryamanyi tukyatandika butandisi erudda akutta akabazzi wabulanga mu kaseera kano kennyini erudda wali omusajja mukulu ali ku ssimu atanamanya bigenda mu maaso wabulanga mwatuuka erudda musajja mukulu nga munyiivu era mu kaseera kennyini omusajja n'amukuba embazzi wabulanga kyonna kyakoze fena teryamanyi embazzi teyaleka bulamu kaseera kano kennyini musajja obulamu nga mye obulamu nga tekyali omutemu kwe kweyongerayo wabulanga byonna situmanyi wajje biva wabulanga twagala tumanye ludda wajje bigwera omusajja mukulu amaaso bemye obulamu nga teri mu kaseera kano tuba tuli awo ne zireeta mwana muwala nalujja okwenda okulengera nga taata agudde erudda kwe kukuba enduulu munnange alabike nga ayambibwako wabulanga taata fena bamuse situmanyi musango kigwaziza wabulanga tufe tukyatandika butandisi nga tenaleeta yadde n'erinnya banange mujje muyambe taata mujje mutaase taata mwana muwala bambi kitaawe yali talutondedde munnange mu kaseera kano kennyini zaleeta neiba ye nalwoga kwe kusembera munnange taata afudde taata simanyi nenze ngenza okufuluma nga taata mye munnange abadde mulamu kakumutegeeza munnange ngende mpita ku buyambi tulabe nga taata akola ki ayambibwa bakayise kabazzi omutemu nako kavudde mu Kyotera Film Production era nga munnange tetujja kusukka waawo kano kapya nagambye genda ku YouTube channel Kyotera Film Production bonna gy'obusanga subscribinga kabadde kapya ebadde brand new release genda ku YouTube nako kajekali